Buzizamu ko akenja ulo. Omukuru shuwa po. Mayinti olivurunji uriyao ne Nico Styles o HBT Plaza. Mwebale kutumbula mpologoma edeme. Na mwena, bali alijari ngo uliriza mpologoma. Mwebale nyongo uliriza kapala gabiebe. Mwana wa mama, sese tura. Kanso kenku zigiri kusomeli ya Feria Brainstorm Talent Center. Kugambe entiletu mwana. Aige, akole kulakulanye chitoneche. Asobolo kwebe zaombula muwe wenseno. Asobolo kuigo kola ku radio, kola ku TV. Kuba bivuga kubya music, kuyimba, kubera DJ, kubera producer, okukola ebyenviri, okukola ebyebyalani, ebye fashion, eziriko, okukanika motoka, kanika masanyalaze, kukola ngato, kola bitabo, kola sabuni, ebyo byonna asobola bikola video editing and filming. Nebirala bingi nnyo enaddala ebigwa mukowe erya talent. Kale nno jangu wane kusomeriri wane kisasi oluguudo oluva ebukoto opposite ne Ruth Gardens abava ewala ebisulo webiri ate nga tugamba nti osobola tukubira essimu eriziyo 07 5 0 4 5 7 8 0 7 5 0 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8 0 7 8
ngababa deba tunka wano mu comedy erango lunako rairo regeze zigenda okubera finals kakati gwa jyo kulaba tukwetaza chi ajyo kulaba tukwetaza kubera nga oyina kadi emyufu ne ya green ojisoro jisala mchidomola cho soro sale buff yo soro kusala olugwero gwoman asoba ngo ina green ne red kadi ya green ojaji wanika singo mwana akola obujogoryo bakola comedy akusanyusa bwakusanyusa ngo wanika green bwakunyiza noliranga byayogera tebikunyumide ngo mulaga red venga tumujayo ateka ya kunyumide omuwanguza agenda kubanga ye wangulira kakade kalamba aka school fees asobole ate okwe okweyongera yo kusomanga ate bwakulanya talent ye kale no olunaku olwalero tugenda kubera wali ku New Royal Gardens enansa na kabumbi okuingira zigenda kubera enkumi tano miliango jaguddwa oda nkugambye naye nga competition zenyini zigenda tandika kusawa munana ezomutuntu ama mukubana abagenda okutuwa obujogoli bawaga era bagamba nti bakwesunze ngabani amanyaganyeze tatasamu mulyanko tatasamu we madudu omulyanko ko ekukoze madudu zonazana ulewezi ndaba ngaziduka katume mje wano mje na ibi fimu nsao mje na kupanga temba kubashu mje mpagiri mje mtukubeshu tupakubeshu wano koloyo garden mwena batekile bunyo noza mchitegira mbali nze mje mpende nkoko ba mama ni batata eyo akakadako nimtwara namugumu unambwitike esomo lyange nze gye mvudde bayita sentandi yakakamadu ss ledi master alikulembedde master wa nagori frederick yao gye mvudde saidi ze mubende natinga yeze tata kikawa wo muzeye mbura kalevu nga nabategekedde kye bayita package gye nakawandika empya comedy omupya yenna ngenda kumusumulula wano kuruyo gadeni kabumbi nga ngenda kubamba kuba okuva gye natandikira okuva gye nasookera mujje muwagire tata kikaba ate omulundi guno ndeeta hiti bubango badde okyali ku byamajaani kakati ogenda kulaba ekiddako thank you very much ngenda kuba kuba kye bayita comedy nembwa yesigama ennyama nga ku bye nabategekedde bye bino wammanga ati hallo yenze tata kikaba ssebo oh wakoze essomero kakati nze atali musomesa obadde oyagala nkole ntya nkuwa ekikaba asomera eyo naye nga sinnakutegeera bulungi bakuyitaani ssebo gye musaddukanya essomero ate nkwate omwana owange muleete mu ssomero ly'oddukanya ate mperere nga bwenzijanjaba kati bwobanga gw'oddukanya essomero eryo omwana owange sigenda kumukuba ogira oddukanyako kuba abalala kwegamba ekigenda okubeera eyo ogenda kulaba ne jamusibw ennamme omwana wange bannange mujje taata kikabamba kowode mwena thank you very much assalamu aleiku erinnya lyange nze mc kapido bannange mujje olunaku olw'enkya mukeereeko mwanguwe tugenda bawa ebintu byonna ebyakabi tugenda bawa komedi okuva etwatandikira mc kapido mujjukirireko wano bamikwano mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale okuwagira pulogulaamu yaffe ate mwebale na kwagala bbaluwa bambi mwebale kuyamba abantu abalina ebizibu amanya nze kiza abdul kalim barnabas musajja tamu akantu ng'avudde ku st bruno senior secondary school enabitalo ekiwenda mujje bangi mujje mu bungi temusuba omusajja asomero bwabbansanyalabawa obujogoli temusuba okubanyumiza yesu namusanga ndyoka embigere katonda amagi temwerabira amaginni agaali gakozesa omukazi amwami waguma kisuula akikwasaganya ne peter kibazo akayimba kabampangula mwana tuya akabakiya akabajjukiza yali agenze kakolaki yali agenze kalonkinga kolo olunaku yali musimba friday night zewaguma wammwe nali mu studio nembagamba mugende mumuwagire anti ekyebbeeyi kya bbeeyi ye kenyini mukulu kapalaga ye musajja yeke yasooka mu uganda okukaddiwa nga bakamuzaala aleedeeni oluvannyuma nadda buto anti munnaye byakapalaga byampunanga oluguudo lw'e masaka kumakyalo twala aji oleguno nokomyawo obubizzi mujje mulaye musajja atamu akantu agenda kuba abasomera n'amawulire ag'empapula ate munnange wetunaava awo alina okudda nze nayigarusi kasozi eyita nakimwero paka lasiti omuwala yava mu mityana secondary school nkobazambogo ng'eyo gye yaveera mu namba kunga okujja nga nze omuwala eyayogera ku basajja abakyafu abasajja abakyafu mujje bambi mbakubirize bayigirize engeri y'okola ki engeri y'okweyonja nze yayogera ku bakozi b'obulanga ebizibu bye bayitamu n'engeri bambi n'obuki nze yakobako ku pasita bugemba
wawo ne musabye nnyo saba nnyo saba nnyo saba nnyo bambi ngenda bawo bujogoli bungi nnyo mwena abadde ku Valentine mujje mbalage kye kino okubeerawo kye wabadde mulina okukola bambi mbali nze mujje Ndowozi MC Kapipi nyomuntu wa wansi nyongera okukubiriza abawagizi bange mwenda mwenda kyemuzijukira kontinuizo omusajja eyalimba yasanga obubwanga buli ku ggaali ne bundaba ne buwulira essanyu ne bugweri ne buseka oba okunzijukira nga eyalimba nti ttimba yanmira ne nkwata akasimu ne nkuba mu lubuto nga lwa ttimba mwendi ne bajja ne banzijayo Lake Victoria yakwata omuliro olunaku olw'enkya musubire okulaba ku komedi ow'enjawulo omugye ne bubaket kuba mulina okuseka temwerabirayo obutambaala Amanya jeze selector Omi Omira ko Chelsea omusajja shashinze obulungi mu jogoli jogoli yena anze kimuzi jukira ko kiri kimu kyoka kyengero kubanga ambasanyusa ayichusuka yenze omusajja achashinze okusekanze ka kyenze jukira ko kyoka omusajja asekanaga mati sala yansubiza ne musanga kolonga sitamye ninga mati sala banange sala beronku kuddeko mukwano omuseseza mukwano Sito ni mkwano we mumbe kumina Ono ye uwono koso